Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kyembasaba mugere maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekira likinga video. Kati olunaku olwaleero baleetedde eddagala. Eddagala lino liyitibwa bukumbu. Bukumbu njagala naddala mmwe abaana abawala, njagala mumukozese oba mumujjanjabise, naddala mmwe abaana abawala oba abakyala mwenna ng'omanyi nti omisinga emyezi, ng'ogenda mu mwezi ogusooka ate omala togugendamu, osobola okumala emyezi 2 nga togigenzeemu, oba osobola okumala omwezi mulamba nga togugenzeemu ate omala n'ogugendamu bw'otyo, kwegamba ng'obuukabuuka emyezi gyo. Bukumbu ono agenda kukuyamba ku nsonga eyo oba ku bulwadde obwo okubutereeza. Ndi ku ggwe omwana omuwala oba omukyala gwe wenna ng'obuukamu obuukamu buli omwezi ogumu ogugendamu omulala togugendamu bw'otyo, ng'osobola okumala emyezi 2 nga togenzeemu ate oguddako n'ogendamu. Kati bukumbu ono njagala omukozese ku nsonga eyo, agenda kukutereeza oddemu ogendemu bulungi nnyo nga we wali, nga buli mwezi obeere ng'ogugendamu. Aha, bukumbu omukozesa otya? Ofuna ebikoola, ebikoola ebyo by'olaba by'ofuna, Womala obifuna, funa ebikoola nga biwerako, obyozeeko bulungi nnyo, obikagamba obikebere bulungi kuba bibaako obukyafucyafu, bubaako nabbubi. Kati womala obikebera bulungi nga biri bulungi nnyo, bikutuleko, ogenda ng'obikutulako bikutulako, ofune akasefuliya nga kalungi nnyo, akasefuliya ofumbe ebikoola ebyo bulungi nnyo, naye fuba okulaba ng'ofuna ebiwerako, bifumbe. Omala obifumba obinywe, bigenda kukuyamba okutereeza ensonga eyo y'okubeera ng'obuukabuuka mu myezi gyo. Bukumbu oyo onaaba omufumbye bulungi nnyo n'omukozesa bulungi nnyo, ogenda kutereera. Bwe kityo bwe kiri. Singa onaaba ofunye obuzibu obw'okubuukabuukamu, nsaba omunywe, onyweko ku makya, onyweko n'ekawungeezi, onyweko ku makya n'ekawungeezi. Kijja kukutwalira ebbanga lya wiiki nnamba oba wiiki 2, ojja kuba otereera bulungi nnyo. Bukumbu mulungi nnyo ku nsonga eyayitibwa bukumbu. Bukumbu ogwo omuddo ngubalaze nnyo wansi eyo ku YouTube gyeguli, ku channel yaffe yennyini Kyayiti gyeguli wansi eyo, ngubalaze nnyo, naye gujjanjaba nnyo endwadde nnyingi. Njagadde mbagireyo obulwadde buno kuba mubadde mumbuuza nnyo obuzibu obwo nga ndaba mubulina. Kati n'olwekyo kozesa bukumbu oyo, agenda kukuyamba ku nsonga ey'okubuukabuukamu, ng'omwezi ogumu ogendamu omulala togendamu. Kati kozesa bukumbu, mufumbe bulungi nnyo ebikoola, onyweko mpolampola, onyweko, onyweko ku makya kawungeezi bw'otyo, onyweko onyweko, ogenda kuteera bulungi nnyo, tugenda kuddamu kufuna kizibu ekyo eky'okubuukabuuka mu myezi. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Mbaagala nnyo, mubeere bulungi, mweraba.